amanya Mr. Ashrafu jola weye motoka yakafuna accident okuba wano ku Kigoowa kusaidize bombo na yanga eremeredwa omugoba wayo okuva eri waggulu ekyamazima nange badde twaliramu lwaki nawo tulinda bulinzi polisi naye tulinda polisi abantu bakyali mu kutwala butwazi mafuta bannayuganda wetirira tebatya danger jukira mafuta naye omuli ogwo nawe gunyokera abantu aba batwala baba bafirawo bufiizi ekirungi kyetufunyewo ntetufunyewo afunye akisiti teriwago kitomedde babadde abantu bajeesega bwesezi mashaallah tusaba allah yeebalire ddala okubanga tebafunye buzibu tewaliwo omuntu akoseddwa adreva agibuseemu nadduka abula kyesitamanyi oba ku tandiboyiwe yaalamuse kamalirize okulaba tandiboyiwe Chola becho mafuta tengo na Petro City. Chola bila konda la ndoza, chiyabe bale na kachoge lako katini. Bale na kachoge la kati. Bale na kachoge la kati. Ama sele la zita, waya zita niso kutuka. Ngawe mchila wabwe mutyo. Abayidde ngamade nakachogerawo bayidde ekyamazima bayidde ekyamazima bayidde nga nakachogera kati right now bayidde bonna abadde bayola amafuta bayidde kyokka kikulaga poliisi tena bakutuuka wetwogerera kati